abamu ku baminisita bo era twawulira ebyali mu lusirika Entebbe nti tobamanyi bulungi, simu zaabwe tozimanyi, ogenda ebweru tobagambyeko. Kiki ekiriwo nga tebali mu ofiisi yo? Nze ekyo saakiwulira, bakyogererawa saakiwulira te naali mu lukiiko. Abamu ku bannakibiina era okwemulugunya kwabwe kubadde nti famire yo etutte nnyo obukulembeze bw'ekibiina, nti obukulembeze bw'ekibiina kumpi butambulira ku famire, gwe mukyala n'abaana. Bwe tubuulira ku bammemba ab'ekibiina kyammwe kiri kitya? Famire yange baagala ekibiina kyaffe nnyo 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 nnyo, ate bakikolera. Kakati enambole omukyala wange yayesimbawo ku bukulembeze bw'abakyala Women's League, abakyala ne bamulonda. Kati nandikikoze ntyanze, ate yakola omulimu gwe, siwulira nti waliwo ebizibu. So, omanyi eno endowooza nti ate mbiwulidde kyolaba nze nayetantala abaana bange okukola mu gavumenti, tebakola mu gavumenti, tebakolera gavumenti, balyawo bayiya lwansonga Abanyauganda mbamanyi. Abaana bange basomye, balina obukugu, gavumenti ebeetaaga lwansonga tetulina bakozi bamala mu bitongole byonna. Naye nze nayetantala kukola ki? Abaana bange kukola mu gavumenti lwansonga Abanyauganda mbamanyi. Balowooza nti ono towulira bye boogera ku pulezidenti, nagenda mu BBC London lumu okuvumirira bye baali boogera nti omutabani wa pulezidenti ayingira mu ajje. Lwaki tayingira? Ate ekyo kiba obuweereza. Abantu nze mu kulowooza kwange bandibadde bakyaniriza kati bwoba olina muntu ayinza kukola ebyo muleete. Abaana bange tebakola bizinesi na gavumenti, tebakolera gavumenti, so waliwo okwawulamu. Bw'oyingira mu bukulembeze mu Uganda manya nti famire yo terina ekyekola. Ate ekizina kizibu. Abantu abamu balowooza nti gavumenti eno mugitambuza kumpi kati emyaka ginaatera okuwera 30. Abamu ate era kubavaayo okwagala Entebbe y'obwa pulezidenti bava era kumpi sayidi yeyeemu, Nyamukulu Besigye, Olubiraalo. Abantu abamu balowooza nti obukulembeze bwandigenzeeko ne mu kitundu ekirala ekya Uganda. Ndowooza yeriki? Sirina kizibu nakyo naye mu Uganda nziba nange. Kyemunoonya ki? Temunoonya bukulembeze obulungi? Kiki ekikulu omuntu gy'ava oba empeereza gy'atuwa ng'eggwanga? Kati kamanda waffe w'amagye Jeno Katumba Wamala amuddirako Jeno Charles Angina. Kati tulina kizibu nakyo? Kati akulembera kooti zaffe Oweekitiibwa Stephen Kavuma, akulembera paalamenti Oweekitiibwa Rebecca Kadaga, akulembera public service John Mitala, simanyi gy'ava, bava wa? Ekikulu buweereza. Nze ndowooza mu kulowooza kwange tekiyingira mu mutwe gwange gy'ova oba ddiini ki. Nze sikkiriza muli ebyo. Oweekitiibwa gye buvuddeko wateekawo enkola ey'okubuuza ebibuuzo n'oyanukula ku paalamenti. Enkola eno yali nnyo mu lukiiko lwa Bungereza.
ekitiibwa katikiro waayo ombuuza ebibuuzo. Abaka abamu balowooza nti waliwo ekigendererwa ekirala, gwe ekigendererwa kyo mu ekyo kiki? Ekisooka, etteeka lyaffe tugendera ku tteeka, si nze ng'omuntu. Ekyokubiri, ndowooza kiwa bamemba baffe mu palamenti omukisa kubuuza omukulembeze wabwe ate akulira government business ogiyita otya emirimu gya gavumenti, oludda lwa gavumenti oba emirimu ya gavumenti kubaddamu, lwansonga tukozesa essaawa babuuza kyonna kye baagala, otegedde? Sino si kya bulijjo, ate MP prime minister musangawa, otegedde? Oba prime minister MP amusangawa. Noolwekyo mukulaba kwaffe kiyamba, ate ebintu bingi bivaayo eyo ne tuwulira ebyanditutte obudde bunene kutuukako awo, bwe tubifuna tugenda ne tubikolako mangu. So nze siraba kizibu nakyo. Singa olwaleero mutuula mu lukiiko lwammwe tabamiruka ennamboole, tugeze olwaleero nga mutudde, bammemba b'ekibiina ne bakuwandako eddusu ne bagamba tumulonze yababeera flag bearer waffe, okkiriza okutwala ekifo ekyo ky'okulembera ekibiina n'okubanga kutwala obwa pulezidenti wa Uganda? Omanyi enkola yaffe mu kibiina kya NRM teri bwesityo. Tusooka ne tuyita mu SEC, akakiiko kakulu ka wakati, SEC, Central Executive Committee, kakakiiko akawaya mannya, otegedde? Ne kagamba nti A oba B oba C be tulaba abayinza okulembera ekibiina kyaffe mu kulonda kw'obwa president. Ate amanya ago SEC ne gasindika mu National Executive Council, NEC. Kakati NEC bweyisamu amanya ago ne gatwalawa mu National Conference. Noolwekyo omuntu an individual muntu sekinomu, omuntu sekinomu byalowooza sibikulu, sibikulu. Ekikulu kiri nti nze nga memba wa SEC n'abalala ba colleagues n'abalala my colleagues bannamwe mu kibiina bannange mu bukulembeze bo balowooza ki, otegedde? Bwe tunaatuula ndowooza tulina tugenda kuteekako because lwansonga waliwo gye tulabye bye twetaaga okukolako okuba n'etteeka eriraga omuntu bw'aba yeetaaga oba alina ekirowoozo offer. Kirowoozo ky'okuwaayo offer himself or herself, okwesimbawo. Bw'aba alina ekirowoozo ky'okwesimbawo akikola atya, otegedde? So awandiike all this expression of interest ng'alaga obwetaavu mu kifo ekyo. Bwatyo kakati bwe tunaafuna abo ne tutuula ne tugamba gundi mugende mu maaso balala mubeere awo. Kino simanyi oba bammemba b'ekibiina olumu bakutya buti naye tubawulira olumu nga boogera n'abamu babaka ba palamenti agamba ssabawandiisi yeewulira, ssabawandiisi si mwangu kutuukirira, oli mwewulize bwewulize oba kikula? Oba nze okwewulira sikumanyi. Omanyi ani ananjigiriza okwewulira lwansonga nze naakulira mu bantu ba bulijjo, sirina bulamu bulala bwemanyi, bulamu bwa bulijjo. Kakati weyiwulira otyawo, okwewulira kitegeeza ki? Toli mwangu wa kutuukirira ate gwe lunange kati
bobe bagamba nze nkufuna ndoza chempulira bogera bagamba nti lwansonga tebansanga mu mabara sigenda mu kilabuzi sidukirira abakyala bwe batyo kyebategeeza nti tebanfuna naye no mirimu mba n'emirimu mingi munange gwe nga ssabawandiisi era ssabakunzi mu kibiina kyammwe abantu eyo ku byalo abatandikirwako abamu bagamba nti tebafuna kutuukirirwa era ebimu ku by'ekibiina nabo babiwulira buwulizi tolowooza nti kyekimu ku bigenda binafuya ekibiina kyammwe naye omanyi structure gye tulina structure tugiyita ki mu Luganda emitendera oba obukulembeze emitendera gye tulina evawa mu bantu ba bulijjo ku kyalo ate bw'oba oyagala kuba memba wa NRM nze nga secretary general siyinza okukuwa bwa memba obufunira wa ku kyalo otegede kati ndowooza ekintu enkola gye tulina naye tenaterera bulungi kwe kulaba nti abantu b'omukyalo bamanyi buli kiseera bamanye ekiba kyetukola mu kibiina bafune guidance kulungamizibwa ku bintu by'ekibiina ekyo tubadde tetunakikola bulungi naye waliwo ensonga nakyo tujja kukitereezaambudde gavumenti yammwe erina ebintu bingi byekoze amagye tulaba kiri bulungi bwetunuulira enkwatagana n'amawanga agatwetolodde kirungi nnyo mukyalina ekintu kimu ekikyabateze akalipo omuganda akayita kalipo oba ekikyabateze akategwo kyekigambo ky'obuli bw'enguzi n'obulyake mugenda kikola mutya ekituufu ekyo obuli bw'enguzi kikyali kizibu mu gavumenti naye nga bwe mumanyi mu myaka eno gye tumaze mu buyinza tukoze kinene okulaba nti amateeka ag'okukwata ku ekyo tugalina ate tugayisemu tulina amateeka mangi sirina budde bwa kugayitamu ndowooza mugamanyi ate bitongole ebyokulwanisa obuli bw'enguzi nabyo tubiteese we have put them in place tubitaddewo ng'ekyokulabirako IGG ffe twaleeta ekitongole ekyo special court abalamuzi abakola tebalina mulimu omulala okujjako okusala emisango yabali b'enguzi anti corruption court n'ebitongole byetwalina edda nga park netubyongera amaanyi nga DPP n'abalala byona bino byona tubikoze ndowooza ekisigadde kwe kulaba nti tusomesa abantu baffe abanoonyereza investigation abanoonyereza bino eby'obuli bw'enguzi okugamba nti abantu bwe tubaleeta mu kooti tuba tulina obujulizi obumala kooti kukola ki kusalawo nebasalira omusango lwansonga ekizibu ky'abantu balina bwe tutwala abantu mu kooti kooti nebakola ki nebata ekyo kizibu kiriwo nakyo tukikolako ndowooza mu bunaku butali bwawala tujja kuba tukimaze okulwanyisa obuli bw'enguzi si kyangu mu nsi yonna teri ensi eyinza okugamba nti ffe mu ggwanga lyaffe tetulinamu buli bw'enguzi naye ekikulu kulaba nti tulina entegeka okulaba nti tubulwanyisa netubi minimize nemubukendeeza nnyo okulaba nti tebuliiwo oba obuliiwo abantu bakwata ate netubasalira omusango tebebasiibule mu ofiisi mu paalamenti ennaku zino tubadde tulaba nga sipiika akusuulira tawulo ku lwokuna luli ekiteeso kya sewungu
amalobozi gali galabika ngaga kutwala naganta abawanike mikono aho mbingiru wali mtawuzi kuruno mama mabira buyagezeza ako okubuza ebyentebe spika naagaana naga wali wadde mba okubiddamu oba nedda ennaku zino gwe ne spika muli mutya mulabika waliwo enkolagana ey'enjawulo nze sirina bizibu ne spika waffe ate tonjogera nti ekiteeso eky'okumulonda nga sipiika nze naakireeta muntu waffe w'ekibiina vice chairperson waffe sirina kizibu naye kati ababukedde tv nga bwe nasoose okwogera nsanyuse nnyo okufuna mukisa guno ku banaamwe ate manyi nti bukedde TV esingayo oku kulabibwa mu gwanga mwebale nyo njagala kwebaza abakozi ba Bukedde TV bona bakola mu TV ne Bukedde amawulire manya abantu bangi bagasoma mwe muzala abana ba TV nolwekyo mwebale nyo guno gwe gusose na ate oluganda rwange mulaba sirurungi naye how do you say promise nsubiza njagala mbasubize tibwe nakomawo wano mujja kuwulira oluganda lulala ate leero nandi soose okulisa abanayuganda bona okusinga abakyala olunaku lukulu olw'abakyala lwaleero movement abakyala mumanyi tugezako nyonyonyo okulaba nti abakyala nabo balina ekitiibwa ng'ekyabaami ate balina opportunities emikisa ey'okukola emirimu ey'okusoma byonna byomumanyi nolwekyo kitusanyusa buli mwaka okulaba nti tubeera fena ng'abanyauganda okujjukira ekiro kino ekyabakyala mwebale nnyo katonda balinde.